Atemwatu ye omukulu Bobi Wine ayongedde okulabisa institutions za General Yoweri Kaguta Museveni engeri gye zitambulira mu biwawaatiro bye. Ate kyaddaaki oluvannyuma lwa poliisi okufulumya report matu nga bwegendo tandika okuyiga bano abanupu abakuba omukulu amanyiddwa nga Majambebe okusinziira ku bo ku kiripu ze balaba wangeri gye bali bambadde ovolo ate nga bagamba bali banupu abamukuba ate nga n'abanupu bavaayo ne bagamba nti ezo ovolo mpya mujjukire mwajjako ku kitebe kyaffe ate ne mujjayo ovolo ng'abaana tebannazikozesa olwate ne mutandika zikoleramu ebikolobero nga mwagala okwonoona erinnya lya nupu oba nga munoonya engeri gye musibamu abaana. Ate kyaddaaki omukulu Bobi Wine era naye yeeyongedde okubanga alabisa akakiiko aka Uganda Human Rights Commission oluvannyuma ate olw'akakiiko kano ate mwatu okuvaayo ne kakondeminga ekikolwa ekyali mu kuziika omukulu Jakana Naduli wali e Nakaseke. Mu kuvaayo akakiiko kano kagambye twalaba obutambi nga mwatu bulagira ddala embeera etali nnungi omukulu Majambere we yakubibwa Bobi nnyo nga n'essaawa zino ali ku byuma mu ddwaliro olw'ensonga nti abannupu okusinziira ku bo bamukuba ne bamuyisa Bobi nnyo mu kuziika kuno ne bonoona okuziika ate ne bateekawo embeera ey'okubanga they disturbed the peace of abantu abaali bazze baziika kwegamba ne famire eyali enyolwa okufiirwa ate mutabani waabwe. Ate akakiiko kano mwatu ne keeyongera okubanga kwogera ebisongovu naddala eri obutambi bwe kalaba ne kavaayo ne kagamba tukondeminga ebikolwa ng'ebyo. Kati omukulu Bobi Wine oba muyite Mr. Labisa kwe kuvaayo n'agamba kale n'otunulira akakiiko nga kano mbu kalwanirira ddembe lya muntu wa wansi nga bulijjo basiba bawamba abannupu tekavaayo ate mwatu kwogera ku nsonga ezo. Tekwogera ku abductions zigenda maaso, tekwogera ku abductions za drone naye ate ku nsonga y'omukulu eyakubiddwa naddala omukulu oyo wa NRM Banjambere ate kavuddeyo ne katandika okwogera ebikyakwategana. Era mu mbeera eyo Bobi Wine n'avaayo n'agamba nti byonna babikoze naye ate teri yayogedde ku kintu eky'okuba nti omukulu ono yasuubizza okutta abantu bana ate ng'abasuubiza ali mu patrol ya poliisi kw'otadde n'okuba nga avugibwa omusirikale. Ne webuuza omugaso kwa poliisi mu ggwanga erya Uganda gwe guliwa. Ekitegeeza bano balina komandi ez'enjawulo ze bafuna olwo ne bakola byennyini bo bye basuubira nti bituufu. Mr. Labisa oba muyite Bobi Wine ayongedde mwatu okubalisa akakanja naye nga ku mukutu PROJOURN Media ffe tuba tukuwa updates zonna ezigenda maaso mu ggwanga erya Uganda. Likinga, commentinga era subscribinga.